long the money will be in the waka. No two so many omulio ne kutandika mpola mpola mu mifaliso kutandika mpola mpola abantu nga webali kati awo tetumanyi oba kutandikidde ku masannyalaze oba wali bafumba tetegedde kituufu naye nga kutandise mu distance okujja okutandika okukasuka ebintu ebweyo bonabona ne balabira okutinda okukola ki nga kiri leeti ng'obumasi okiosiki nga busatu nga bukuta omulio kati bwonna bulinga 12 ne bukwata omulio era buweddewo bwe kuyita bano abasajja ati nawo nga bumanyi polisi naye sooka kola organization yate tumanye era gavumenti eyamba abantu aba abe bafeeriza ebintu byabo ebyasa ebateerewo akasente balebeke bizinesi zaabo zagira kizaagaruka abokuba n'abamashanyarazi bakoleje wayaringi bagume nibakorage